Mwe bawala mu abe Dubai. Mukimanyi bannange baba Asians babatwalako abasajja. Juzi twalaba omuvubuka omu ng'aleese Omufiripayini we. Ng'Omufiripayini alinamu aguze n'endagala afumba bazadde n'omwana. Ate mulowooza n'ono Omunepaali w'Omuyindi teyamuleese. Bannakiganda nno kireka ebintu bye mukola eyo e Dubai si birungi, olaba abasajja babalekawo ne bagenda n'abo abantu. Kati omukazi alina mukweriira ffene. Akuba ekikazi kye kirungi, bazaala n'ekyana kyabwe kirungi, naye ho basista mpozi nammwe kati mwasalawo mugenda n'ababoggo, nammwe mwabakyawa mugenda n'ababoggo, kati nabo ne bagamba naffe ka tweyagalira Abafiripayini n'Abanepaali n'Abayindi. Yeebyo naye maama oba lwaki anyway.